Mugamba mutya abali ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chimbasa mugene maso no jega takwalu munafe wambuziza ku kanyenye nkule yakabadde kakabira mu nyumba yo akanyenye nkula ako kanyenye nkule sikalunji kakati akanyenye nkula ake ekyamazima sikalunji kukabira mu nyumba naye akanyenye nkula akabira akabi akakabanga kakwiraze osobola okubiranga mwina we mutudde mu nyumba omudiro ne kajjanga kabuka ne kadda maso ga mwao ne kakaba omulundi gumu ne kaddamu ne kabuka ne kadde walala era ne kaddamu ne kakaba ebiseera ebisinga ako kaba kaleese mawulire kaba kabategeeza nti obudde bwonna mugenda kufiirwa naye mulimu obunyenye nkula obujja mu nyumba ne bwekweka oba mu kitanda wansi eyo oba mabega w'ekkabada ekyamazima ne kakaabira eyo ne kakaabira eyo ebiseera ebisinga ataako tekaba na buzibu olw'ensonga nti ate ebiwuka ebisinga bimanyi okudduka ebweru olw'embeera ebeera ebweru enkuba weetonnya nga mpitirivu obunyogovu ne buyitirira biwuka bingi ebigenda okudduka ebweru nga biyingira mu nnyumba olw'embeera eri ebweru era ebiwuka ebibeera bidduse ebweru olw'embeera bitera okwekweka togenda kubirabaawo nga bikabira mu maaso go olw'ensonga tebuba na buzibu bwonna kimanye nti ebiseera ebisinga obeera wazimba mu lutobazi wazimba wantu wabere wanyogovu ennyo obere oliranye ebisiko siko kwegamba wobera wazimba kiba kyangu ebintu nto okubera nga bikuyingira webityo nga bidduka embeera tebiba na buzibu bwonna kasita biba nga bikaaba byekwese nga tobiraba kansubire nti ontegedde bulungi nnyo gwe yambuzizza ekibuuzo ekyo nammwe abali ku channel yaffe eno njagadde ekintu ekyo mubeere nga mukitegeera kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 8 7 0 1 yeeyo WhatsApp namba yange mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith Chimbasa mugene maaso no jeegattako mubeere bulungi mwiraba.